Neba nange nkoyo lekana namwe. Nkoye Silvia. Mulete chai tunywe chai. Buli kimu baagala nzenze abakikola. Kati flask agiteke mutaka nkuba bikempi. Gwe Siri. Wabula gwenja kukuba gwe. Mpitako. Siri. Soko je. Singa ndeta bikopo. Wabula Siri olabikokoye. Olabikokoye. Era nkoye temuva kuntuma eri musana. Kulowooza nze siko wasiri mwana wa muntu. Sengo mulaba. Tayagala mutuma. Oya tayagala kutuma. Kola bukozi gwa kutuula awo bakuleetere bakukolerere oba olina gagga wakuno. Jango nkubire ddala. Siri. Jango nkube. Tofaayo. Mube. Nesenga. Silivia kubasajja bonna bayina omukaaga. Kasa just tufunira omusajja omuntu atugulira ku tray. Kanda betreyo. Bonya buli kaseera bakubonya. Siri jangu. Kubira tata Duncan emitiana atugulire ku tray. Tata Duncan omulimu gwaggwawo. Kyogamba tata Duncan emitiana tasobola tugulira tray. Ate abeerawo waneeno. Era singa waali omusajja avunanyizibwa akola ekyetaagisa n'agigula. N'omuntu n'abeera ne tray bweti mu maka gano. Omuntu alinga talina baana bawala. Gwelekera okwogera ku basajja bange nawe olina owuwo. Mugamba agigule ndaba asiba yeewuba waneeno. Babeera nawo bagagga. Owuwo agigule. Nze abange banne ebyokola tebabeera wano. Senga. Omula kati alese ebikopo bibiri. Ate nandireese ebimeke kyange n'ekya Senga. Siri. Gendo leta ekikopo kya Kate. Gendo leta ekikopo kya Kate. Abula nja kukompola ekikopo mu mutwe kirete. Omulabe Senga, oyo mwana yeeganya oyo. Yeeganya. Naye singa gwe wali oginkolera kuva buto. Wabula ezimu ku nnaku zino ngenda kuzinyula emiziŋŋoonyo ggwe. Bwatyo Senga bwatyo Silvia. Naawe lekera okwongereza ku bigambo byenjogera. Ojja kumbulya naawe nno gy'obadde n'ebbanga lyonna. Oba gye nakutuma wamalayo mwaka. Omuntu wamutuma mu ttawuni. Wamutuma mu ttawuni yamalayo mwaka mulamba. Abula kati nkwewuunya. Ate nno naawe Senga wakakana. Kati ndowooza mwetabulire. Yangu watona kyokoze ate kyayakule mu tabula kyayi. Wanaani muto. Kyogamba oyagala omwana omuto atabule kyayi bwe yeeyokya. Lwaki otabulya kyayi mukava? Tetulina wano mukebe gonna gonna bagwa blue band oteekemu sukaali. Yagwasa. Ani yayasa omukebe gwange? Oh no! Tewagwasa. Wayasa omukebe gwange. Bw'onago olunaku nakwewuunya Kate. Nakwewuunya. Ng'oyasa otya omukebe gwange ogwa sukaali. Ng'oyasa otya omukebe gwange ogwa sukaali. Ongulira emikebe emeka. Ongulira emikebe emeka Kate. Lwaki mwagala okummanyira okumbuzaako emirembe? Senga yagamba mbusimanya obugambo bwonna butandise okusiiwuka leka nkayuza omulundi ogu. Yagamba atya? Buno obugambo obubeerako ku mukebe gwa sukaali obwo bugundi. N'agamba kankayuza omulundi gumu anti konna kaali kapeeruukiridde. Nekana kabeeramu obukuuta. Yakayuza. Banange Kate oli muzibu. Banange genda onfunire omukebe gwange. Tunagaggawala ddi mazima ng'oyonoona ebyobugagga by'omunju muno. Mpuliriza leka nkunyumiza olaba ogwo omukebe gwa sukaali gwali guweddemu. Nasanga Silvia ngali mugukokota naye wamu n'amazzi agokya ng'anyumunguza bw'ati ng'olwokuba sukaali yali aweddemu. N'ogusuula. Anti yalabanga teguna mugaso. Wali oli mukudde bati nga tayagala omanye nga tayagala okusoma. Tolina by'oyogera. Tompaayiriza. Tabula kyayi. Njagala omukebe. Mumpulirize bulungi. Buli omu olunaku lw'enkya ndeetera omukebe gwe ngero teekamu sukaali. Amajaani galiwa? Dabayo kyayi wamulese muggule. Amajaani galiwa? Amajaani wagataddewa. Ate ogabuzanza nga Senga gabuziza. Ani yasembye okunywa kyayi olw'eggulo? Wuno. Se yasembye okutegekera kyayi ng'omutwala buli. Leeta ebintu ebisembyeyo. Tagambye ogenda ganoonya. Olaba tayagala. Leeta amajaani. Ogenda ganoonya ggwe. Lwanze mugantuma amanyi gye gali. Namunaku mukebe gwange ogwa sukaali. Muwanje nagujja. Senga yagamba muno gukaddiye nnyo.
omukebe gwange ogwa blue band yava Kenya ogwo omukebe ngenda gujjawa Senga majani sigalaba bina bibaddewo nga Silivia tannajjawa ogambye otya kwegamboloza mbadde ngenze eggulu kana gwerekera okumpokera omugambo geza omukube wabulayi nkukube nkwogolola ogwo omutwe kati amajani nga gye wasegwa asembye otabula kyayi toyinaamu yadde nusabire ensolo tugulira amajani senga nze sina abasajja nabavaako gamba oyo wazaalira bwereere gwe wamaketi genda ofunayo akasente otugulire ku majani tuula gukabule kyayi wamaketi funayo akasente otugulire ku majani yanguwa maama yanguwa nalulungi omumyufu kamyufu yanguwa kiki laba bwate emimwa toyina za majani oba nonze siri nandibaako ne kasaving k'ekikyala toyina sente zewakungulira amajani zonna akajani ak'ebibiri azitwala watto muli bawala ki oli muwala ki mazima wabula gwe nakulabula okuddamu okwogera nga naye bwenjogera bw'oyongerezaako nja kuko senga nedda mansonyiwe nesenga jasi tabula kyayi tumunywerewo tabula kyayi tunywe nja kwokya kyayi naye siri ndowooza olaba amata beganyuma okufuka nga siggwa agagula Silivia olaba amata beganyuma okunywa nga baawo talina kyaleeta yadde ogalaba beganyuma gwe tomwaleeta kaki gwe Silivia bannange ddamu oyiwa ettondo n'erimu ojja kumbuulira oba oyo taata Dankani emityana alina kyaleeta wano ono bwagamba kwata bulungi flaska kwata bulungi flaska kati ebikopo lwaki obiwumuza mu ttaka lwaki oteka flaska mu ttaka mwe mwali muleseko wano flaska walakozeeko okwanjula gwe ne banendeeta flaska olabadde ku gomesi ozize wallahi geza osituke wano bw'osituka wano genda todda bw'osituka wano todda tuula leero ogenda kundaba kimafiya fuka ebikopo bya kyayi biggweyo ogenda kundaba kimafiya kaana gwe taemimwa fuka ebikopo bya kyayi biggweyo wuuyo tekamu bulungi kyayi ogenda muyuwa siri oyo wanyi gwofuse oyagala kummanyira kwata bebi matabu takwata ate ekikopo ekirambo kimalawo buno obukyayi obuwaani buno anti ogambe mwana muto teeka wano kyayi wa Keeti mpangadde wano ne Keeti nga toliiwo wajja buzi fuka kyayi wa Keeti ajule akoteeka mulinga akafalukusakozi teeka wano teekamu kyayi kati mwoche senga muteekamu yenna omwoche kale teekamu sukaali nesenga Keeti teekamu sukaali kati oli mwana wa buwala bwana agenda mu bufumbo teeka sukaali wange mu ttaka engeri gye mugula ennyo sukaali kati wagenda kusuula kikebe habula omukebe gwange wankola bubi nnyo gwe wasuula omukebe gwange ogwa sukaali Keeti omanyiira nkulaba Keeti akamanyiro kagenda kalinnya buli lunaku oyo kyotyo omukebe gwa senga oyo kyotyo omukebe gwange nakulabula n'ogaba bino ebintu kyekiseera senga tumuggyeko ebintu ebikadde mu nnyumba muno ayitiriza nnyo kumakafukunaali bikadde nnyo toddamu mukungulire ebipya wuuyo museneemu olabe munnange engeri gy'ogenda okusenamu sukaali atali mu kikebe wuuyo anti wagamba omanye engeri gye bamusenamu senga yagamba amanye engeri gye bamusenamu kati mukole bwe muti nk'oyo okundeekaanira gwe ojja kunfunyayo flying pan empya manya gundi tule empya wiiki ejja gwe njagala omukebe gwange ogwa sukaali ojja kgenda ogundeetere kati mugende ewa Donizera mugambe gwe sooka otuwe nusu 5 ogenda otugulira ekyokunywera kutya sente ziri mu kabokisi zisobola zaasa nawe toyinaamu oyo azigyewo oyo omunaku olunkupe atabutimimwa kuyenjera ku basajja ba ku kyalo ozigyewa nnyabo ozigyewa kubanga ne kululi wamutuma mu tawuni balance gwe yasigazaawo nawulira alina gwakubira essimu mbw ayagala kukolera Tom surprise
balance gwe yasigazawo era olugendo olumu yatambuzawo bigere surprise cheche surprise ayagala kale nga wona letera omuntu ekintu nga badde takisuubira oba namugulirayo kafalisa akapya oba nigine empya mbutoma agambe bannange kye yali ayagala bakole kande zaako omuliro ezo kati tewewakana nakuwulira ku simu nga wakakomawo n'ogamba yakozesa akasimu kange ekyokulya ogulye tomu nigina anti agamba mbu tojja kufaayo olwokubanga sente ziyadde alina okutambulamu za transport nkuba mama ngalamira onkube ze mukuliwo naye Kate okimanyi gwe muwala wano agenda okunzisa obwavu kibi nnyo Silivia kulimba senga kulwaki obeera buli kaseera okkiriza ebigambo bya Silivia bwe nakufunira omusajja omugagga Mesa Kisemakula tewagaana kugenda ayagala luto tewagaana muzingiriti ogwo mama wanji kwegamba yazaala jajjawe yazaala senga yazaala senga omuwebudde omumazeewo emyaka 48 mingi yagaweza 48 ayagala kano katomu ka myaka 15 nawe bulirako tomu muto mukube senga maaso kati kyemba munkolera mungendere wa Donizera mumugamba ampoleyo muwogo wa 3 sigenda kwewola togenda kola ki gwe bagambye batya musitukaabo njagala muwogo wano mufune engeri muleetera muwogo okuva wa Donizera abaye muwogo omulungi njagala muwogo akuumuka wabula gwe kino senga tugende mwana omukulu ntandika okwewola muwogo ku kyalo senga bintu byokola wandisigadde mu makaago n'oteewola muwogo gwe yitawo muyiteewo yitawo genda wewe munfunire muwogo aba olumu aweka lutaddeko nakalinga sekanolya genda mundeetere muwogo nze tomanyira gwe nno weeyimbye kikulamye ogenda okukola oli wano okola gwakweyimbya okumpoganira obuwogo kati yagala kunkuba fulampeni kati nno gwe mpaamu omwaka gumu enda beera sitanga Eddy Kenzo Kenzo mbolo nawe woyimba wenna okola gwakulembegera bulembegezi kikulemye genda kukola oli wano okola gwafeera ate bwe nzifuna tonsaba